mbutte mu bwete bo mulabanga averi jakalo kwate lino owulide chimunkuba mundeke ati kugumanyira nokumanyira yakukuba kugobenye kuchalo okitegera namuddu mwezo nyo oba secho tuwe sente fetso okufunira omukazi aja mukirasi yo chikumalanga opala buli kumukazi gosanze okitegera Kati omukazi wamwe atukutuwekaliza amufwe tubanga tugamba ebintu agagaso ojagafirwa fwezi wanuka nechikola ite tuina tabusobolo okuyamba nenga to malaga zungira ku buli muntu kiwanuko manyi tubire nutu tugere me mtu ndabi wa obati mwagala nino kuwasana muddu ekibati obamwagala obati mwagala nino kuwasana muddu ekibati akishakati maeno kunyo mtunda nenga chabani galo okukola ko gwenyu ko obati mwagala nawe chizimbye nge chali ansa ate njela chikube chinja ne muri ebagagambo tugena tusawe sawe no mtunda bwacho chimanyi omulimu ngukuwati yesebo gweguno eguru wasebo bwenyega terera terera tetu nsemberera nyo omulimu gwenkuwadde yesebo ojja kutula wano nga woli awo teweyongerayo wano bwenfuna ekinyiiza ngonyiga yesebo ompuliriza yesebo Bwenfuna ekinyiiza ne bwenfuna ekinsesa ngoseka. Yesebo. Kati mpuliriza lulite wampulide. Kwe bwenfuna ekinyiiza ngonyiga. Bwenfuna ekinyiiza ngonyiga. Bwenfuna ekinsesa nganyiga. Nkugambye mpuliriza bwenyiga ngonyi. Nkugambye ompulirize. Yesebo. Ona mpuliriza gwe. Yesebo. Kugambe bwenyiga ngonyiga. Yesebo. Bwenseka ngoseka. Kati mpuliriza bulungi. Yesebo. Tonzi amunga sinali kuddamu. Yesebo. Bwenyiga ngonyiga. Yesebo. Bwenseka ngoseka. Yesebo. Kogezaako kola ensobi. Sikulindanga lumu. Yesebo. Nja kugoberawo. Otegedde bye gambye? Yesebo. Kati nno genze ku kigezo. Obusajja bwatu ku byompira Katonda wange. Mpola mpola. Ate toyitawo. Enaffe twabadde basajja. Ate owaabwe kiki yakuze kino? Ngambe. Na kino kye nkugasa agalo kibuse buse. Aha kingambe. Okimanyi nti
ngenda kuzimbira amaka agasinga agazimu era ngo gazimbira azi ngenda kuletera okweyagala munsi nze rutwe wonda birawana tonda ba mubino bino nyamba ko just byambi gwe kuba gondi ku moyo okakasa iya banetu basagu Never nagged to all the museum. On ambient one ambat you, Maraco, your cutting gomotide. Write your mutide. Ababano, Valaba, Babana Barugambo now. But ya, China Quira Ga. But ya, City Day, Ntid de Rugambo, Catianzo Kulang, Okuriangabua, I say one. Narutuala na olabi ko olimbo olimupaka singanze onimba gana makaga kujja wangu gakojja okuvadi ogenda biva ko genda kuva ku rutwe bugena na kutya nonga nawe bakugobye nganze ngabango nzo kuva wa iye kale lili ndakulaba kale bugena kutyanga bakugobye genda muri baba gwe mutyo Uwaji mamu. Masa jisokula ba. Jaba kuchi. Nango kusanga mamu. Yeah? Hao nyiriri ya mchibuga mwana wange. Hebale kubaye no mbyalo. Yee jendina ye mwana wange chondo wozako. Hatenga luwaji sikuru wozako katisize kula bako mamu. Nala kanyoko mchibu chalo. Mpita yangu wanayi tugende. Nala kanyoko mchalo geno genda mchibuga no wangere. Mama soko lejibu mzibani. Nema waboda mwabaji. Ngenda kusasula luna kululamba. Ngonta baze chalo chonna. Chokubango genda kusasula luna kululamba. Agumikirizawo nyine soka zegalo kumaliriza ne mama. Oba baba achi. Ni mama, muibale kulima. Munnage nali marumonde. Na umbire iyo kubikata. Enkuba, mubadde mufuna. Mama nyijoje kujolie ko. Hey, lwachi. Munnage lwachi abera mchimuka bwo chino tajja kunda baze nyoko. Oh, Nampa, I am in Mondenga, video. Best of all, I want to go on. Wait, what damn question about Peter Wanga? One, Jenny, where's the house? And I want to ask Lavan, put down Nakuma, you're too much. Put down Peter Wanga, what's on you? What money? Just down, don't get me, Peter. Lwaki mbelanga mutuoganira buli lunaku. Ona ali ku Peter wa Peter wa nge. Peter wa kuvadi. Peter ali ava mu chawe. Ne mutwasa miranga buli lunaku Peter Peter. Fete tuli wote tuli basaji. Ne kati gwe mbadde nkwesi. Gwe tonda mu obulapa. Asonda mu kumwa. Era mwe. Buli muwara oza Peter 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 Peter. Fete tuli wo obate tuli basaji. Wesep. Ukolaki. Asenja gala chinawe. Bado ono bade mubuza oba woli ambulire. Ngo mkwata mchiwato. Haina bade mkwata mchiwato majala kumanyoba woli. Chikuna uru toyomba nyonze wansobera. Zei oyagalaki. Echinde ese. Njagala gali. Echa nyesazi ka gali. Tutwe bako ebyo kwazika nyina sente. Eh oyina sente. Hi nyina sente. Come on.
nti noli muka pita nga wamtandika di pita wange gwe toddamu kumanyirira pita pita yakusubiza di yakusubiza di damu kumanyirira pita wange nange sagala kumanyirira mama wa molo mulaba yesi bakupita wange yesi bakupita pita yansubiza agenda kunona leka tona mwesi bakombu mama pita wange gwe toddamu kwesi bakupita wange nawe muveko mwagala mwena mwagala ani ayagala pita wange pita wange kakati mberawo nsikemba bunge cha pita we cha kugwa oja kumbu mwena pita aliwo uwe wange wange abana abana ayombera omwana wange abana bo mushalonga bazibu nyo mchale nikutuda kumbwa kile yako wamangao eh nasa sokola ba kale ba ne mji atofuka situka eh mji bale kale sa na uje bale ati twali tabu twali tabu obaka bwentu mabana baba bukutusa ako eh mbifuna eh babu tusi twali usi eh tuka bulonje ni kale ba eh anabi enti abintu byampereza abana babitusa abana tubabanga ba baba wabali abili kangilimba musi namu olagawa batengenda kwala kumaduka genda kumaduka nange mbadde nonyi iyo jengenda okutema ebisagazi na ye ndudenga nina kenja galo kuwa nina kalabo ko kalabo chuba kale sika nene na yenja galuka kirize ebitano bi bibiyo gwe mwana gwe njagaluka kirize zina sento ziwa denze atendo chichi ali kituzo ntola ku kisau okakasa tonne siga ne sika kasa kubanga sisubira kwana sente zino inze rutwe kugambye ntola ku kisau nze nkutte abula gwe mwana gwe we bali bulijo njagala bwoti twen kulowoza bulijo njagala bwoti wentyo wentyo nange kankwagale Nenge ramba densangi duanko gane kanyongeremu. Kale tugenda ko nga kamalo kudoka nete bintu yaba kama bana. Kale. Obwe dankulize ngende kulaga nyumba jenda kufunide sikulaba. Banchata wala tabale yumbyalo. Oba de asubizo kunguzeyo. Letuwe tuchakanya nenzi jukira nti nina programu nawe eyo kumpo okusula kwe kujja kakati enyumbo enyumbo yaba nina mama ino next sunzo kitchen niyanze ni mama niyanze nesi kukiriza kubera muna bawala ahane da mama tichije kusoboka rwansonge mu kuno kuchalo sina muwala gwenjagala ko eh gura wo yingire niyanze ni mama niyanze Deo. Soma oruli mi Uganda. Muli ingiza na ugomereza. Nengo omuntu dala kopi. Sebu. Wanda bideko ku gali yange. Buli abwaya sama. Choka mazai nokuma magali gokuchalo kuno. Obokulabiriza abantu abanatwala nga magali kuchalo. Niku musaje gotegera bulungi. Ne master tena yori kakumfuna mtu msiru. Gwa tagera ngo siba msikiliza bia mito ino mnimo gokola. Gundi tuweza onukuvu bato manyira. Ato ino mnimo gokola. Ganiko. Bana mwe mwagala kumfuna. Gati msika kati kusunza kukala. Kari nati wakola ku. Nzunga. Oza kuwa ndisa. Watazunga baku bieko batie gani. Manyira. Sire. Bagala. Siya bro. Mbadde ntoku soma kuyamba luzungu. Naye bwate zasoma ziliyo singa zasoma oluganda nganze. Yindirwa ugoyo. Era insoma lake nazijjo. Kagama boli chakola chitambula. Kakati njagala nkukolere ku kintu echo. Otulebutu omwana omuntu lokobutumuzi. Eh. Ajja kuwagala.
Nuruka funeral. O get a kubanga, or where go back over where go be. Katasaka. Bonko, eh, Zenga, young, if you wait, the woman, Omega Gamba, Tibamu, Gaya Gara, Yonsa, one man, Kajakuma, Kawaka, call. I'm saying, the sisag, eh, Monica Kanji. I am going to go to the house. Eh, she no more can't you know? I want Chitagara. Kimbo wa ndi wano emana olaba mugagunu empisa jatu isamu ndi atuita atena dalagwe ate kuchi ndaba akali ya kuisabu bi golaba empisa jaku isamu yeyo na yeki manyi ndi nine kirowozo kya kukuonya naku yazimuli nganna kuchigwejenzo kunzi mukubena gwenna kugonna kujongamba okunzi jamu Olina ngamati ontwala mukuyola busa. Nibwe mpiza akukuba toziraba nawe. Ye mpiza je yali kuinfizamu. Kulwangi. Kwe gama ze simanyi muntu yandeta. Kwebe bigambo tunulire ekipale. Ngo ngamba mbogena kumponya mugane na maka. Omusajja nseka mbuse sinti. Ekijjulo kyemene kituuka. Kozi wajja kunona mmere. Jonna nona. Nemba denzi njagala kutandika kusasula. Ganuna makangenda kuwasizamu namuka. Oba dochi manyecho. Damu mpulire gana amaka. Nyenda gawasizamu namuka. Gwe. Ochimati namuka wange. Dabo mu. Atego yasamira wanu. Kunna kunkunyeda nawe namugo mulisechi. Kole bigambo tosebyo nga goyinza go kutwala namuga. Gwe soko ntunulire gwe. Tereze mpari. Ah, Tera pe. Ndako. Musobolo kuwasa namuga gwe. Namuga.
Mutwala. Wali sibye bibyo nga sinna tabuka. Oyogera ku namuga. Sibye bibyo. Weke nyini nyini. Namuga olumutukako. Acho awulira okuchumba kwa nyini. Obusabo jude. Ngoda awonza mbo twala namuga. Bati kisajja. Soko tunulire. Kenda neri. Bacho. Hey, never nang. Katimu mulagawa. Na terachi nebuza. Katimu no be kumacha kuno. Mugenda warwa ugoria yangechi nyomo. Kale daba no mukazo mukuru. Mlaima ni boy na magazi na etoyina. Na echa kakuno kchalon zeni na magazi nze ka nama. Ole gave go ye ya yulika. Oh, naraba na galuruzwa. Oddagala lino litama. Buli kimu kyonna ekiyita kisankitaddemu. Okitaddemu. Naye tokola ensobi n'olisobya. Bono olisobya. Atonenyanga. Sisobola nisobya. Owulira. Kyenjagala nkyetaaga. Nabanga enjuba tennaba kuvaayo. Weyambule mu kitooke wakati. Mw'oba onaabira. Ng'olamiriza ku mukyala yenna gw'owulira gw'oyagala. Gendo kole tolisobya. Ojja kwera chikuba nsikukwata. Ojja kujja kwebaza. Wabula bannaye sanyu lyempulira. Ebya muki wagoja. Ekale. Bannaye. Abo. Ndabirawo. Yemwe uyo. Yakugomba kafuba ogera. Ndabirawo. Kasagalira. Katambola sagasanga kamyaka toleko. Yugwe babye. Abo muyingire. Muyingire yinge mu bizabi. Nzija. Choko chombo uri. Cha. Onguso otia wala tumule. Tata tumanyi. Eh? Orugida. Tumulese. Tata tumulese. Kituku chungi munyu. Eh? Arna kwa deninga to. Zine kato chaka mazangi. Chida bocho. Tolimba. Soko zine. Kanina. Tata nakamba. Tujikuliba. Omutekira. Ya.